Wewokeredde nga bannayuganda abawooteevu olamulira agavudde Misiri ttiimu y'eggwanga Uganda Queens yatendekeddwa olunaku olw'eggulo obutasasula ensako zaabwe ez'emipiira ebiri okuli ogwa DR Congo ne Zimbabwe nga za $6. Kino kiwanisiza bannayuganda emitima abadde n'essuubi nti oboolyawo nekuba ttiimu ya Senegal omwetooloolo gwa ttiimu 16. Kyokka FUFA efulumizza ekiwandiiko ng'egamba nti buli muzannyi yassa omukono ku kiwandiiko ekirambika engeri gye balina okusasulwamu. Ekiwandiiko kiraga nti ennaku 14 bamala mu Uganda nga batendekebwa baafuna $3 enkambi ze bakuba mu Abu Dhabi ne Cairo nga zinaku 53 bafunye $150 buli lunaku ate buli maliri ge baakola $2,000 omupiira gwe bawangula $4,000 omwetooloolo gw'ettiimu 16 okutuuka ku 8 singa bawangula $5,000 okuwangula omupiira ogw'omwetooloolo gwa ttiimu 8 bafuna $7 okutuuka ku mpaka ezidiri ez'akamalirizo $9 ate ez'akamalirizo nga bawangudde bakufuna $1,463. Amawulire agava mu nkambi gagamba nti ekisinza okulabula abazannyi kwe kuba nti singa bawangula Senegal FUFA eyinza obutabasasula. Kati kisoboka nga bamu basobola okukkiriziganya baga yes zitemunazituwa muzituwe, naye era wadde n'ezo muzituwadde oba mwagala kuzituwa mutubuulire kati we tukuba Senegal kyekikola ki kyekiddako, kuba buli stage ne mu CAF buli stage gy'ogendako bakwongera ssente. Kyokka FUFA ng'eyita mu amyuka pulezidenti wa Florence Nakiwala Kiyingi egamba nti emaze okusasula ssente z'abazannyi zonna. Ensimbi ezakkiriziganyizibwako eziri mu ndagaano 5,000 buli musambi zonna zasasuddwa okutuukira ddala nga 3 June tewali nsimbi yonna ebanjibwa. Akkiriza nti babadde n'obuzibu obw'essente. Weewaawo wabaddewo obuzibu bw'ensimbi ku ludda olw'abasambi. Mukimanyi nti abaana bano bawaayo obudde bungi nnyo okubeera mu kampu zino. Agambye nti abazannyi bamutumye gavumenti ebongeremu $6 olw'okuyitamu nga kye kyamugye Misiri ne pulezidenti wa FUFA Moses Magogo balawo ba gavumenti ebongera ssente. Era babadde bampadde okusaba kwabwe okw'enjawulo era kwe tutuusizza mu bakama bange olwaliwo nnyo n'okusanyu okutegeeza nti ekitongole n'abaddukanya FUFA n'abakulembeze bakkiriza nti bagenda kulaba emikago gyabwe gyonna okulaba nti bakola endagaano ey'okwongera abasambi bano okukkiriza kye babadde basabye eky'okubongerayo $6. Asambaza ebitingana nti badduse Misiri. Twayiza muno omubaka Ssewanyana yakava e Cairo n'ategeeza nti waliwo obuzibu mu nkambi nga tebuva ku gavumenti wabula FUFA kuba gavumenti yakola ogwayo n'eta ssente. Ffe nga paalamenti twabawa ssente 10 billion ezigenda okumanaginga situation mu Cairo, naye paka nakati ne muba nga temunawa abasambi ssente ezo. Agamba nti ekyewuunyisa yakulembera mu ttiimu Nakiwala Kiyingi yakomyewo kuno ng'abazannyi bakyabanja. Bwe baatuukidde ku lunaku lwa Sande, pulezidenti wa FUFA yavuddeyo e Cairo ne leader of delegation mukyala Nakiwala naye n'avaayo e Cairo nga tewali nsonga n'emu tebabategeezezza ngeri gye bagenda kufuna ssente zaabwe. Ababaka balala batabuse nga bagamba nti gavumenti yata ssente ezirina okuweebwa buli muzannyi. Tuzaanyo emabega ebintu ebyandibadde bipromotinga eggwanga lyaffe. Sports kya mugaso nnyo eri eggwanga kuba tubeera ku mampu y'ensi yonna. Bakwatagane basobole okunoonya essente amangu babe nga bawa abaana bano bwe ziba nga zikola ki nga zizeetaagisa. Basiimye Cranes olw'ekiyakazanya kyokka ne balumiza abakungu ba FUFA nti balemeddwa okukola ogwabwe. The Cranes have done a good job, which I want to thank them for what they have done. But unfortunately, FUFA there seems to be a problem. Gatwongera okukubiriza bonna bekikwatako abasobola okubaako ne kye bakola babeeyo ne kye bakolera abaana abo, kubanga bwe babeera ebweru w'eggwanga baba bawanika fulaaga yaffe. Ye omubaka Odonga Otto ng'ali Misiri ategeezezza nti bimwewuunyisizza naye nga ye tajja kuva ku mulamwa ogw'okuwagira ttiimu. Of concern to me is the head of delegation, Honorable Minister Nakiwala, is in Uganda. This is the time we needed her here most. So something is not adding up, you know. Yeah. But I want to appeal to all the viewers and listeners that we need to be united. This is the time for patriotism. Babantu babulijjo bagamba nti tebeetaakuwulira nti Uganda Cranes yalemeddwa kuba gavumenti yata ssente nabo ze bamanyaako. Naye bazibawe kuba ssente ezo weeziri. Mu butuufu yenna yenna ali emabega wa kino yeetaaga kuba ng'avunaanibwa musango gwa kulya mu nsi y'erukwe. Tulina bisabira Katonda. Singa ttiimu yaffe eneekomawo ng'ekoze bubi tetwagala balabako naddala ba official. Ekyo nkyogera nga nkikakasa. Twagala ttiimu yaffe ekomewo ki n'obuwanguzi kubanga abaana batulaze ki kye balinawo. Obedi Lutale, Lubega Geoffrey n'Abdu Muwonge bakusakidde eggulire eno lwa Bukedde TV.